Mukama waffe yeebazibwe, nkwebaza nnyo gwandaba n'ampuliriza. Amannya nze Miriam Mujumba. Ngenda kweyongera ku meseji gye mbadde njogerako okwolesebwa kwe nafuna okw'ennaku ez'oluvannyuma. Mbadde nkusaba bw'oba weetaaga version ey'Oluzungu osobola okuteekawo wansi mu comments ezo. Nsobola okukola version ez'Oluzungu bw'oba ozeetaaze n'ozidistributinga mu bantu b'osuubira nti beetaaga obubaka buno. Kakati we nava mu Town Square awali ekinyonyi kiri kye nadescribinga, which is the false prophet, natwalibwa mu kifo ekimu mu Europe, neesanga nga ndi bweru w'ekizimbe. Era ekizimbe ekyo enzimba yali yadda. Bwe nayingira mu kizimbe ekyo nategeera nti yali yeekaalu oba ssinzizo. Kye nasooka okulaba nga nnyingidde mu yeekaalu eyo, nalabamu abasajja bana. Abasajja abasatu ku bana baali bambadde ebyambalo nga bifaanagana. Mu Luzungu kye waligambye, baali bambadde ebyambalo nga biri identical. Omusajja owookuna yali ayambadde ebyambalo ebyawukana ku by'abana abasatu, era yalabika nga ye mukuluko mu myaka ate nga mukulu mu ddaala. Mu maaso w'otuusiza amaaso gwe kasitooyingi we wayingira bw'oti, bwe nayingira bwenti mu yeekaalu oba mu ssinzizo, nalaba omusaalaba omunene ennyo nga baagukuba ku kisenge. Omusaalaba ogwo nalabako essappule. Nga bw'olaba nti omusaalaba gubeera bwe guti. Kati ssappuli baali baajambaza wano w'olaba nnyeenya wano, nga baajambaza wano kati neebange ekola ki? Ekka wansi. Yali nnene. Omukono guli gwe nadescribinga mu paati eyasooka ey'okwolesebwa ne gukomawo ne guwandiika erinnya lya yeekaalu eyo ku musaalaba. Gwawandiika from top to bottom. Gwajja ne guwandiika bwe guti. Era erinnya eryo liri mu lulimi Luyitale. Italian. Era oluvannyuma nagenda ne nkebera ne nnoonyereza erinnya eryo ddala gye liri nga kituufu erinnya eryo gye liri. Kitegeeza nti ekifo kye njogerako gye kiri newankubadde nga mu nsi ey'omubiri situukangayo, mu nsi ey'omwoyo natuukayo. Kaakati mu maaso g'omusaalaba oba w'oyinza okugamba wali oluta. Waliwo platform nga ngazi, nga nnyimpi naye nga ngazi. Eringanga less than a meter, between half a meter and a meter. Platform eyo yali ngazi naye nga nnyimpi, nga baagibikkako olugoye olwa crimson oba abamu gye bayinza okuyita maruuni bwatyo, olugoye olwali lunene. Kati nagenda okulaba abasajja bano olulimi lwe baali boogera nga sirutegeera, naye baalabika nga bakaayana ku nsonga gye saategeera mu kaseera ako. Era beesindika ne beesika. Oluvannyuma ennyo nagenda okulaba nga bano abasatu abambadde ebyambalo ebifaanagana bali ku ludda lwabwe, noono omu abakulira ali ku ludda lulwe. Omusajja ono eyali ayambadde ebyambalo eby'enjawulo alabika eyali akulira eddiini eyo. Baamukwata ne batandika omusika nga bwe bamusindika nga balabika balina kye baagala akole, naye nga baagala akikole mu buwaze, ono kyatakkiriza. Kati mu kugezaako okwetaasa ye obulamu bwe n'okutaasa obuyinza bwe obwali simbo y'obuyinza bwe gwali musaalaba guno ne ssappule. Kaakati mu kugezaako okwetaasa n'okutaasa ekifo kye oba position ye, yakunukkiriza akwate omusaalaba guno agwenywezeeko aleme kubakkiriza kugukwatako. Kati mu kafe eyo baamusindika n'akuba enkoona ku platformu eyo. It was a really violent fight. N'agwa ku platformu eyo n'afa. Baamukwata
nga tebalaga nti balumiddwa olw'ekyo kye baali bakoze. Ne bamuzinga mu lugoye olwo lwa crimson ne bamuleka ku platform awo. Ne bakwata omusaalaba ne baguggya ku kisenge we gwali. Ne bayimirira wakati wa yeekaalu ne boogera ebigambo bino. Kikati tulina obuyinza bwonna okukaka abantu bonna mu nsi abava mu mawanga ag'enjawulo, mu nnimi ez'enjawulo, mu madiini ag'enjawulo, okusinza Katonda gwe twagala basinze. Era ne bagamba nti abantu bonna tebagenda kuddamu kusinza Katonda, naye bagenda kusinza oyo ffe gwe twagala basinze. Era nakitegeera nti waaliwo okukyusa obukulembeze obw'eddiini oba obw'enzikiriza ku ddaala ly'ensi yonna, naye okukyusa obukulembeze buno kwali violent oba kwalimu okuyiwa omusaayi. Era nategeera nti eddiini eno gye batonzeewo Bayibuli gy'eyita false religion oba gy'eyita ekifaananyi ky'ensolo mu kitabo eky'okubikkulirwa essuula y'13. Katutandikire katusomewo ku bikkulirwa 13. Tutandikire ku lunyiriri olw'11. Ne ndaba ensolo endala ng'eva mu nsi, era yalina amayembe abiri agafaanana ng'ag'omwana gw'endiga, n'eyogera ng'ogusota. N'ekoza obuyinza bwonna obw'ensolo ey'olubereberye mu maaso gaayo, n'esinzisa ensi n'abatuulamu ensolo ey'olubereberye eyawona ekiwundu eky'okufa. N'ekola obubonero bunene era okussa omuliro okuva mu ggulu ku nsi mu maaso g'abantu. N'erimba abatuula ku nsi olw'obubonero bwe yaweebwa okukola mu maaso g'ensolo, ng'egamba abatuula ku nsi. Ng'egamba abatuula ku nsi okukolera ensolo ekifaananyi erina ekiwundu eky'ekitala n'eba ennamu. Kati ekifaananyi ky'ensolo ye religion. N'eweebwa okuwa ekifaananyi ky'ensolo okussa omukka. Ekifaananyi ky'ensolo kiryoke kyogere. Kitegeeza nti eddiini eno empya egenda kubeera ng'erina obuyinza obwayo naye nga bugiweebwa bubaakingi wa false prophet, nga bubaakingi wa setaani yennyini oba sisitimu egenda okubeerawo. So egamba nti ekifaananyi ky'ensolo kiryoke kyogere era kisse bonna abatasinza kifaananyi kya nsolo. Kitegeeza egenda kuweebwa obuyinza okutta buli muntu yenna atasinziza mu ddiini eno. Neewaliriza bonna abato n'abakulu n'abagagga n'abaavu n'abeddembe n'abaddu okuweebwa enkovu ku mukono gwabwe ogwa ddyo oba ku kyenyi kyabwe, ku byenyi byabwe. Era omuntu yenna aleme okuyinza okugula newaakubadde okutunda, wabula oyo amaze okuteekebwako akabonero erinnya ly'ensolo oba omuwendo gw'erinnya lyayo. Nkomye ku lwa 17. Bwe nategeera ekyo nti ekinyonyi kiri yali false prophet oba nnabbi ow'obulimba, naye teri buli nnabbi abeera n'enzikiriza oba eddiini gy'akolera. Kati nnabbi ono ow'obulimba akolere eddiini eno gye batonzeewo. Ebintu bino bigenda kubeerawo ku ddaala lya nsi yonna. Kakati bw'oba okirowoozaako, tokirowoozaako nti just kigenda kubeera mu ggwanga lyo lyokka, nedda, kigenda kubeera ku ddaala lya nsi yonna. Era buli muntu yenna ataabeere mu ddiini eno oba mu nzikiriza eno agenda kuttibwa n'ekitala. Era eddoboozi ne liŋŋamba bwe liti nti ensi
tegenda kuddayo mabega nga bwe yabadde. Ebintu tebigenda kuddamu kubeera nga bwe byabadde. Nagamba buli alina omubiri anaabeera omulamu mu kiseera ekyo, agenda kugabana ku kubonyaabonyezebwa okugenda okubeera ku nsi. Njagala okuzzaamu amaanyi nti newankubadde ebintu bino Mukama Katonda waffe buli waaleeta obubaka bwe buti, aba ayongera kunyweza ggwe awuliriza ng'akulaga nti ali mu kontrol y'ensi n'eggulu. Njagala nkujjukize nti obubaka buno si bwakuleetako kutya, naye bwakuteekateeka okutegeera obulamu bw'olimu nti ggwe newankubadde ng'otudde mu mubiri, toli mubiri, oli mwoyo, olina emmeeme, wava mu ggulu, wava mu nsi ya mwoyo, era wava wa Katonda. Bayibuli kyeyogera n'ekugamba nti ggwe oli mu kifaananyi kya Katonda. Katonda yakumanya nga n'ensi tannagitonda. N'olw'ensonga eyo njagala okitegeere nti Katonda ali mu kontrol y'obulamu bwo. Bw'oba oyagala kulokoka, nja kusaba ogende awali ekkanisa ey'omwoyo, otandike okukungaana n'abooluganda. Katusabe. Katonda, ajjudde ekisa n'okusaasira, nkwebaza olw'olunaku lwaleero. Buli muntu yenna alaba vidiyo eno, Mukama, nkwegayirira enkomerero ye ebeere ya mirembe. Enkomerero ye ebeere ya kitiibwa. Mukama, nkwegayirira ebintu bino bireme okututuukako ng'ekyambika nga tetumanyi. Nsaba amaanyi agali mu musaalaba gwa Kristo, amaanyi agali mu mukono gwo, gatuuke ku buli muntu yenna alaba vidiyo eno, Mukama. Era nkusaba oyongere otuteekateeka okuyingira feezi egenda okuddako ey'obulamu bwaffe. Nga ebiri mu ggulu bwe biri ebituukiridde, naffe Mukama tutuukirize. Ng'abali mu ggulu we bawummudde, naffe tuwummuze. Ng'abali mu ggulu we bali obulungi, naffe tugabirire kubanga tuli baanabo. Ffe tetuli ba nsi newankubadde nga tuli mu nsi. Era nkwegayirira Mukama wange, otukuume eri omulabe Setaani n'ebikolwa bye ne pulaani ze n'enkweze zonna. Tubuuse buli mutego gwonna. Era Mukama, nsaba obuweereza bw'abamalayika eri buli mukkiriza yenna, eri buli kkanisa yonna mu nsi, buli kontinenti ya nsi. Mukama, nsaba bamalayika bo batuukeyo, buli island, buli kibuga, buli street, buli katale, buli mukazi, buli musajja, buli mwana, buli mukadde, buli mukulu, buli ggwanga, bamalayika bo batuukeyo Mukama, bongere okukuma omuliro mu kkanisa, omuliro gw'okusaba n'okutakabana n'okwegayirira okw'omunda. Ekkanisa etwale ekifo kyayo, era ku nkomerero tubeere n'obuwanguzi. Mukama, nkwebaza kubanga owulidde essaala yange. Nkwebaza nnyo Mukama mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Njagala okwaniriza mu vidiyo yange eddako, ngenda gikola mu kabanga si kawanvu okuva kati. Mukama akuwe omukisa. Bye bye.